aneko wano tusabe duwa mungu amenye menye obwanda chema lilo vuli mugwanga atuare Museveni Uganda ya pe enchi chima cha Uganda cha manda na pe tujiku ye kwamba Uganda nye ya zinawa la unerebo wakawa Anthony kuva Mumbala City Waswa biri kwa sechondwa bede bede ya western onepo Ibrahim Ssemujunganda buso bayo neriwo ayi twe bale ino kuita eramba tendi ya unenda oyo yali guild president wa Bishop Stuart bana babiri ngenda kubawa bababulire ebiri ewabo ate bajja byogera mu lulimi lwa Era sigenda kutwala budde bunene ekituleese wano gwe mulimu gwe tukola mu ggwanga lyonna mutululidde waggulwawo abakyala owakiso webale kwerekera mubakawo mubufu bwe etulina wano omwami Kawanguzi Pulida waffe okwasaganya ensonga zaffe mu mambuka akulira ensonga z'abakyala omukyala Farida Nangonzi wali Nitugende Rwenzo, nitugende Bunyo, nituambuke Nguru. Lutalo luno lwa kulunu nukuru wangula. Luno si lutalo lwa bibina. Njagala tutegera gane. Olutalo lwensi yone ya wambibwa. Tiruluani wa bibina. Luluani wa aba wambibo na. Ngalega tidewa. Tuchitegera. Tulifena. Ntifena tuina kanosike kasera. Ako kwa ulamu nze ndi wa blue, nze ndi wa red, nze ndi wa green. Green yeri mukomera, blue yeri muchi, red yeri muchi, mukomera. Kano kekade ya kaburi omu kukwata gana ne munde, kusikanga na mumikono, netu songa nga tulichi ntuchitia, chimu. Bino kurwana ne propaganda, propaganda wabali. Kuanga propaganda chechimu kubitusibide mumbera jetuwangaliramu echo kusatu cheba kozesa tusitulemere tulemere mumbera eno kugabanyisa mu abantu kubagabanya muno kubakonanjeganya kugabanya mu abantu abali mu buwambe nokukola ki nokubakonaganya mwena muri mukomera na yabali mukomera ne mutandika kukola ki kona gana nze sache sagara kuulire na kuzino beba na faba tusubiza tugende mukalulu biri abiri mwemeka mumukaga nebizibwe bikachutemu ngechi tusobola kuchimara hadi tusobola kuchimara na lero so nze chemba saba amaso mugajeri mugateke wano buli omuye kole mu omulimu tujere ekizibu munsi Chisobokera ddala era tujja kukikola okirabe eggwanga abantu miliyoni ana tusobola tutya okukkiriza famire emu netufuga famire emu okusookera ddala nze nagamba ababaka baffe bonna bonna bajje beebuuze eri abantu baffe kiki kye baagala tukolere ki ne party yaffe Nze nadduka ne lubaale okuva najja n'akumbi basigala naki na mbugo muntegeera bamanya oluganda basigala naki anyaina lubaale kaakati ekyeddeesinga bwe ŋŋambye kuwuliriza abantu baffe nekinsanyusizza titetulinze kuwulira bino babadde bamaze okukola omwaka waabwe ne batugamba nti ffe kye twagala kuteekawo ki pati empya siwo kakali kiki ekyenjala okwogerako nammwe buganda temwonona kiri kye twabadde tufunye bati tubadde nakyo ekyawamu mukitegeera badde bawulire Masaka tikimukyonoona tukyetaaga muntegeera
temuchono na chimbani na chachiru nyecho tukenzo kuisa budget yowa lero ngo msoro gwana abasoroza mu mwako kujja wa trillioni asatu mwemu trillioni elimu milioni akakadde tuliziganya burungi trillioni elimu milioni akakadde kamu omusoro musembe ni kwake ndo basoroza mu trillioni zili asatu mwemu ezo ze sende zali bade zitambuza government ya Uganda Neyo mwako kukucha atate kwa kusasura mabanja trillioni ya satu munya. Chibanga omuntu kambo chifana nye changu. Tugambo ine somero abana nebaja nebaba school fees. Nga school fees zivudemu milioni pili. Nenge somero wali wanja milioni tano. Katia umuseme ni watu so kutambu za Uganda. Tuluwa nagara na wasa yao kumachane chiro. Batu manje, trillioni asatu mwenye ziteko kusasuru mwako kujia. Na yomu soro tuke na kusasuru za trillioni asatu mwemu. Kati ate, FMB, budget mwaji ulido unene wayo. Okutambu za Uganda tuke na kitambuli za kumabanja. Na yomu sebe ni weyeora. Alingange mvuhu. Mvuhu, wanote wali uo kujaka wali watambuli kwenye mugena mneko ngoleo. Mvuhu wa Yesu mirino. Nesango msiri kwa kasori nga yego gabi nonge yuwandula nga teli yo msiri kwa kasori. Kati mseme ni wafanana. Echimu ya mesesa mchinku tewano. Mumwe kwewa kila mche mwari vade mukora. Ni mtu gabanya na abamu ni msigareka ni muta sarao. Burikulondo kubera wano. Nebu ama upia nyo burubutia. Elaga ina na aswala na agambati. Babu zeko katono pasete jibweti nebweti. Njagara kuruno fetukiriza tusobola okusinga akalulu eri wano mu Uganda Human Rights Commission olwaleero ya musango gwe nawaaba mu 2016 mwezi ogwokubiri we butandika kuwulirwa kati 2002 mwena myaka 8 giseo era waliwo n'omusango gwe nawaaba biri gumu kati waiseewo emyaka abiri mu esatu tegunaba kuwulirwa ogwo nali nguwaabidde mu kiseera ekyo yali Brigadier Noble Mayombo n'okufa yafadda kale ebintu bya wano tetulina mu nnyo suubi tulina kye bisobola okuyamba naye mateeka nga bwe galagira fetu ino kukozesa institution zone ziriwo okulaga obutali bumativu mu nsonga ziba zitukwatako era kye kibaddewo olwaleero kyennaku olwaleero looya wange mu Lord Salongo Elias Lukwago tasobodde kubeerawo kubanga kyali mugonvugonvu ate twafuna okutegeezebwa ng'ekiseera kiweddeyo n'olwekyo saasobola kufuna looya omulala naye n'omu n'ababadde nga baakuddamu ensonga zaffe era nabo babadde na muntu omu yekka n'olwekyo n'omuloodi ne bwe yandibaddewo tegwandigenze wala tujja kulinda olunaku olulala lunaatuweebwa.